kakati embeera bwetyo nga wogirabye nti abantu abalala balinawo babayita mu nnimi ez'enjawulo nakulazedda nti waliwo ayita katonda nti kigumba waliwo omulala amuyita omukama okitegedde kati waliwo n'abalala amuyita allah nenga nnimi zikoze ki ne mukaso ono waliwo abamuyita mu linnya ery'enjawulo kati ojja kwekanga ngaolusi mubyawandiikibwa waliwo gwe bayita gabudyeri aye newakanga olusi nga bamwogerako bajagamba nti oyo atonyesa enkuba ate nawano naffe gye yali mu buwangwa atonyesa enkuba ontegedde kati ngaojja kweraba nga nabo bamuzinza ne mu byawandiikibwa naye nga byakyuse babikyusiza mu nnimi kyovalabagamba birina amaaso tebikola ki nga babasinza kati waliyo ate abalala ngaaba abanyalwanda abalala bagwa mu katikoleeyo oyinza okwesanga fuwanawo gutuyita walumu ate bwe bamuyita nyabindi kati nyabindi nga nabo mubakolera emikolo gyano batuukiriza bebakola ki naye nga wano walumbe nawe omukoleramu kyoyagala giri giba myoyo egiba giri ku nsi mu buweereza bwagyo naye ekisinziira jjajjaawo oli gwe twayogerako oli yalayira atya ng'akola ekintu ekyo ku lw'enteekateeka ya katonda okitegedde bw'aba yalayira nti ffe tukola bwe tuti bwe tukuma omuti guno okutuyamba kino nga tukowoola kino ng'olaba oli waga ate akabaani oyogere kino okole bwoto ofune kino oyo nabo miti bakuma ebyoto era bateeke mu kusaba tewali kusaba kwonna kutabaamu mukka oba kwa musamize oba kwa buwangwa oba kwa ddiini mubaamu omukka naye guba gukowoola ekyo ofiisi ezo zitalina nti ziyimiridde nankulabye ziri china nga mpewo kati omukka guno gwe gulondoola negunasula swiki ziri gwe n'osaba kyoyagala kyovola buli kusaba kwonna kulimu emikka naye gwe webuuze olowooza okusaba katonda ate omukka gukirawa kati omukka guli kunona eyo okulondoola wepewo ezi eno yegumanyi ogutya yeguza oli okwekanga ng'asitudde amaanyi ye gaabadde akola ki ayagala omanyi otubeera wano tuba mu ssomero tuyiga okyoba oyagala ekibuuzo kyonna kyowuli ekikukosa eyo mbuuza nze tewali ttaku nja kuwaki ebyafaayo kyajja kitya kati tuwulira ekigambo jjajja so nga n'abalala bakirina era balina jjajja simanyi guland faza mu lulimi olw'enjawulo naye nga ye jjajja n'ekigambo jjajja ku nsibuko yakyo kiri kitya ebintu byono twogerako newebijja ku mutwe gwange newebijja bajagamba jjajja ze kati jjajja kiva mu kigambo nti emyoyo jjajjanga ku mutwe abamu bagamba negitemba negiramula negigamba emyoyo jjajjanga negiramula oba negyogeranga wonjogera negiruŋŋamya ku nsi nenkya enkuba egenda kutonya nogogwa omuti ojja kunaaba owone kino emyoyo jjajjanga kigambo jjajja mumuva ekigambo jjajjaera kyokola buli ajja bamuyita jjajja ku mutwe buli muntu akola ku nsonga bweziki kati ekigambo ekyo kati ekigambo ekyo jjajja nekigaziwa kubanga bali abaatusooka bebalingako enteekateeka ya katonda eyo kati wano nekigaziwa naffe otuzadde tugenda n'otufunayoawo abatusoose ku nsi awo abaddeko mwe tuvudde nemuyita jjajja era ffe ekyomukisa omulungi mu nsi eno yonna ffe tulina obukulembeze mu buganda wano nti buli mwana azaaliwo okutonya ku nsi newazaalibwa kati wenjogerera azaalibwa mukulembeze abaako olulyo olumuyita nti oyo jjajja oba ssenga oba anko oba kojja oba taata oba maama ozaalibwa olina obukulembeze n'abalala bwekigattagatta oba kiri mu nsi yonna nja kugamba abamu babulwa eŋŋanda zaabwe tebazimanyi bulungi oba ensibuko zaabwenaye otuuka awamu noyogera nti anko mumulina mumumanyi kojja mumumanyi nti kojja nti tubiwulira naye kife tukiyita kazini oba oluganda kati banoneeyo yabalema okitegedde
ne tunonya okubera nga abantu bammanya enteka teka za Katonda zitambula zitya ensi eno Katonda yagiteeka kuliko Oluganda lwoba kisinde ekikwawula n'ebitiibwa